manyi gali mukama yebazwenyu kati bamugamba vuge gali ngabolamiriza mukama yebazwe ogamba ntula ko buli kike kyonna leka kisirane ngolokosa omuzimu gw'omufugu tule ku business ye ngolokosa buli muzimu gwonna ogusiranya gutule ku bintu bye bisirane mukama yebazwe naye nga bigambo ekigambo kisobola okwata amagenda kisobola okukereya abamu ekikukereya leero waliwo eyalisengawo maama wo kitaawo yennyini yakeera n'akusindika ayina ekigambo kye yayogera mu bulamu bwo era buli w'otuula n'okwata ku ttama nga bw'okutte bw'otyo aleluya mukama waffe yeebazibwe nnyo n'ojjukira ekigambo ekyo n'ogamba maama ddala kye yayogera kye kino nkirabako kati naye nga kigambo mukama waffe yeebazibwe naye bayibuli egamba mu Isaaya buli lulimi lwonna olugolokoka Katonda agenda kulusinga ekiro kya leero oba mulogo yayogerera wa oba yafuuyira wa emmindi oba yalaamiriza wa oba yayogera bigambo ki oba yakola atya ekiro kya leero agambye buli lulimi lwonna olubadde olugolokose ennimi z'abannabbi ab'obulimba mukama leka zisinge ennimi z'abalogo ennimi z'abafu abafu abajja mbirooto ne boogera naawe olunaku lwa leero leka mukama azisinge waliwo ebijja ne byogera naawe mukama yeebazwe weebase naye nga oyogera nze omukyala yangamusomba nze omwami wange ayogera n'ayogera nze wal eno story yansesa agamusomba gitugambe aleluya kati waliwo omukyala ewaffe amiina musomesa agamba musomesa kati omusomesa ono aleluya yali mukyala mufumbo kati bwe yafumbirwa n'agenda afuna boyfriend bwe yafuna boyfriend n'atandikawo business n'agimuteekamu bwe yagimuteekamu ng'agamba bbaawe oyo gw'olaba mukozi wange aleluya boyfriend yakola sente ng'atunda amafuta gano manya amafuta mu kyalo gano ge bapima mu bucupa agaga petroli n'atunda amafuta ne bagenda mulavu zaabwe ne boogera we baliazi apo we bakola biki mukama waffe mubimanyi nze sibitegeere ebyo haleluya mukama yeebazibwe nnyo kati we baabikola ekiro kyali kimu omukyala addayo ono yali omukyala addayo ewaka ekiro n'atandika okulogootana ekiro n'atandika okwogera byonna bye baayogera naye gwe jemusiggwe ebintu byo byonna nga we baabyogedde eri ng'abireetawa omusajja n'atuula n'agamba mukama yeebazibwe aleluya n'atuula n'agamba mukazi ono bulijjo mukazi mwenzi alina omusajja era olwazuukuka bwanaamugamba nnyabo mbuulira mbuulira olwaleero gundi oyo yaani mukama waffe yeebazibwe nnyo aleluya mukama agenda kusumulula olwaleero agenda kuwanguza buli kigambo kyonna kye baayogera mu bulamu mu linnya lya Yesu amen evil words under evil words waliwo kye bayita evil prayers okimanyi nti waliwo evil prayers nze nali sikimanyi nawulira wano obujulizi oyo omwana omuwala waali wano osobola otuyamba n'otuwa obujulizi obwo waali wani ku mukono gwo evil prayers yes mukubire engale z'amaanyi aleluya jangu tuweereze ffena mumuwa akazindaalo ogenda kuwangula kye bayita omwoyo gwa ddire katonda abamu ogenda kwesanga ng'oli mu kifo kye waloota tuwe obujulizi obwo kama yeebazibwe amiina nebaza mukama kubanga kati sikyabisaba yes naye we najira mu kino ekifo gye nasookera okusabira nali njisaba nga mmanyi nti nze kendokose kuba omulabe wange tannalokoka nti mukama ali ku ludda lwange nze alokose
era we nalabanga tebikola ne mujukiza ne mugamba mukama nze ndokose tulabe ne mama fe tulokose nga waliwo omuntu eyali yatukola obubi naye nga naffe twagala akabe ku maziga naffe ge twafuna mu nnyumba yaffe kati nga nsiba ebisiibo era nga baganda bange abatali balokole nga bampa ne ssente ngende mu kanisa eri gye nasookera nze nsabe era nga nsaba n'embeera eyo ne nsindika omuliro bagamba sindika omuliro nga ngumusindikira ngusindikira abaana tema nga ntema omutwe mutema era ne wenajja mu kinene ekifo ne batugaa ne batusomesa omutima neŋŋaana edda waakiri mukama ampaayo omukisa gumu neŋŋenda mu dry ya naku satu neŋŋenda ku prayer mountain n'entema yayina emmotoka neŋŋamba mukama emmotoka ngisumulula eyo steering ngikutula abenga aserengeta akaserengeto mukama emulemerere nabisabanga ate nga mbisabisa obuvumu nga manyi nga mu bayibuli mulimu ebyawandiikibwa musabe munaweebwa era nga mbiyimiriramu ne nga mukama wagamba mu kigambo kyo buli kye tunaasaba nga mu linnya lyo era nali nakikwata Yokaana 14:14 awo nga ngisaba ne ngamba mukama kola naye byagaana tebyakola kubira yesu engali z'amaani kati waliwo kye bayita evil prayers eze sala zisobola okkereya amagenda ku nze nali sikimanyi nawulira wano obujulizi ligamba mukama affe yeebazibwe evil prayers omuntu asobola okusabira esaala esaala netamage owulidde ekyagambye ng'agamba ng'atema waliwo ewaffe yafuna ekirooto yaloota nga talina amagulu nga bagatemye nga gatonya omusaayi gati gatiirika nga agawanise bw'ati mukama affe yeebazibwe awanise amagulu nga n'omutwe bagusazeeko wano atonya omusaayi naye nga saala zaaki saala za ddogo za kirogo ezo esaala katonda taziwulira naye waliwo omusambo ogutuula mu bbanga awo ogwegatta ku bigambo ebyo ne gutuukiriza ebintu ebyo eri obulamu bw'abaana ba katonda mukama affe yeebazibwe agambye yasabanga n'obuvumu amiina okulaba nga kyasaba kituuka ku bulamu bwo kati essaala ez'eddogo zisobola okukereya zisobola okulemesa katonda kye yandikoze mu tayimu eyo naaba nga takikoze nze nabawaako obujulizi nagenda waliwo gye nagenda mu kuruseedi okuweereza egomba olwatuuka bwe nti mu kuruseedi nze naggulawo olunaku olwasooka bwe naggulawo ne mbuulira n'empeereza bwe naweereza n'ensabira abantu ne balukuka mala okuvaawo nzira eri gye tusula eddoboozi ne lyogera ne ntandika okuwulira amaanyi nga mpulira waliwo ekinvaamu ne mpulira eddoboozi ne liŋŋamba nti waliwo amaloboozi agali ku kyoto agakwambula ozegere amaloboozi galiwa gali ku kyoto eyo gy'ova gy'ovudde seeri ku kuruseedi gye nali naye gye nava okugenda kitegeeza nze nagenda okuweereza naye eno ne bakuma ekyoto tumwambula tumuzikiza ebyamagero bireme okubaawo haleluya ne ŋŋamba mukama nkole ntya naŋŋamba naawe genda ku kyoto ku lusozi ne nvaayo nenyambuka ku lusozi era bwe nalinnya ku lusozi ne ntandika essaala natandika ndooza zaali saawa 5 paka saawa 10 nga nkute essaala nga nsaba naye mukama nambikulira nga bakanyuga agasota mukama eba agasota nga gajjidde mu bibinja omanye ekintu ky'okanyuga naye nga kizze mulundi gumu naye nga bingi gasota nga gazze nendaba amaanyi nga gava mu ggulu gazze nga galinga enajjolo galinga ejambiya ne gatandika okusala emitwe gy'emisota nendaba nga gigwa wansi gigwa wansi gigwa wansi gigwa wansi nendaba nga abasajja abantu bajja batambula basembera wendi bagenda okusembera okumpi okuntuukako nga bafu we basembera kumpi nange nenengera ŋŋamba bano abantu bafu bagenda okusembera simanyi maanyi
kigagwa ku bulamu bw'abantu nebigwa wansi nebisanuka nebibulawo. Mukama n'ampangulira olutalo n'ensaba n'angamba olutalo luwedde kati wano osobola okuddayo. Mukama ebazu. Naye zino esaala zisobola okukeereya emyaka negiyitawo, sizoni neyitawo. Haleluya. Naye ogenda ziwangula olwaleero. Then ekirala ekisobola okutukeereya bakiyita pride. Gamba akuliranye pride. Pride. Amalala. Amalala agasobola okukeereya. Oyinza okiraba ng'ekikiri awo. Haleluya. Naye amalala agakukeereya. Mukama afeebazibwe. Gasobola okukeereya bulungi nnyo n'olwa mu kifo n'okeerewa. Ne bagamba jangu oweeyo service n'ogamba. Abantu bannaye. Kati agenze okulaba nga nze n'okuwaayo service. Mukama affe yeebazibwe. Naye ng'amalala. Naye nga tumanyi nti Mukama awo agenda okujja akuteeke ku leve eddala. Akuyimusa akufuule kye yateesa. Naye amalala. Amalala. N'ogamba amanyira. Atuma nze. Nze gw'atuma. Bantu bonna bala atuma nze. Nze bantuma. Bantuma. Mukama affe yeebazibwe. Waliwo omukyala gwe nalaba ne bbaawe omusajja yamuyita n'amugamba jangu ompeereza engatto zange n'agamba wabula sajja gw'omanyira kati ompise mutabani wo. Aleluya. Gamba abaana bo baabali bakuleetera engatto. Amalala gasobola okulemesa n'obeera mu kifo n'okirwamu oba olina obujulizi jangu obutuwe. Amalala gasobola okulemesa. Mukama afiye omuntu w'amalala. Haleluya. Agukanga veeko. Mukama afiye bazwe. Then wandika n'ekirala ekisobola okukeereya bakiyita disobedience. Disobedience. Obujeemu oba obutagonda. Bayibuli egamba we munaagondanga munaalya ebirungi ebyaki ebyensi ne obutagonda bukulemesezza okulya by'olina okulya. Disobedience. N'okeerewa. Mukama affe yeebazibwe. Obutagonda. Gamba ayi Mukama olunaku lwaleero ebinkeereya byonna binyambule mu linnya lya Yesu. Then ekirala kye twagala okudiringa nakyo kye bayita the spirit of retrogression. The spirit of retrogression. Omwoyo ogw'obutagenda wala oba osobola okutambula steps biri mu maaso n'okomawo emabega steps musanvu. Mukama affe yeebazibwe. Musanvu emabega n'otambula n'osimbula n'obeerako w'amaanyi n'obeerako n'omala n'oddayo mu bwavu n'okomawo. Haleluya. Nze abooluganda be mulaba wano nali mugagga nnyo. Naina sente. Haleluya. Nazimbako n'ennyumba. Naye banka yagitwala. Mukama affe yeebazibwe. Waliwo omwoyo gw'okuzaayo emabega. Tegukukkiriza kugenda maaso. Buli w'osimbula ebigere bibiri mu maaso ekintu nekijja nekikusika wabeerawo amaanyi. Waliwo magineti gye n'ekwata ebigere byo okuzaayo gye watandikira. Abamu oli wano wali mugagga naye waliwo eddaala gye watuuka. Mukama affe yeebazibwe. Ne wabaerawo ekyajja nekikusika nekikuzaayo ku zero era kati osabiriza. Mukama yeebazibwe. Waliwo omwoyo gwe bayita omwoyo gwa retrogression ogw'okudda emabega naye ekiro kya leero tugenda guyitira amaanyi ga Katonda tugube tente tuguwangule. Ogenda kuvaayo emabega oddeyo Katonda gye yali yakuteeka mu linnya lya Yesu. Omwoyo gw'okudda emabega. Then ekirala the spirit of stagnation. Omwoyo ogwo ogw'obutava mu kifo gwe tova mu kifo tova mu kifo. Waliwo ekyoyo ekikukwatira waawo. Abamu basobola okuloga ne bakulogera mu kifo obutava mu kifo. Mukama affe yeebazibwe nnyo. N'okeerewera mu kifo abamu n'okonera mu kifo naye nga waliwo ekyoyo ekikolaki ekibikola. Soma ebikolwa by'abatume essula 3 olunyiro olusooka. Acts chapter 3 verse 1.
Yotume isula satu nyolusoka. Aho Petero ne Yokana bali balinya mu yekalo. Musawe yokusabiramu. Esawe yomwenda. Waliwo omuntu omulema okuva mu lubuto lwa nnyina. Yali asituliddwa gwe bateekanga bulijjo ku luggi lwa yeekaalu olwayitibwanga olulungi okusabanga effeeza abayingiranga mu yeekaalu. Oyo bwe yalaba Petero ne Yokana nga bagenda okuyingira mu yeekaalu n'asaba okuweebwa ffeeza. Petero awamu ne Yokana ne bamwekaliriza amaaso. Petero n'agamba nti tutunuulire n'abawulira ng'alowooza nti banaamuwa ekintu. Naye Petero n'agamba nti effeeza ne zaabu sibirina, naye kye nnina kye nkuwa. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi, tambula. Ddayo wansi osome mpolampola ng'alya keeki ey'abagole. Ebikolwa by'abatume esula ssatu n'olusooka. Awo Petero ne Yokana bali balinnya mu yeekaalu essaawa ey'okusabira. Nga naawe w'olinnye wano essaawa ey'okusaba. Essaawa ey'omwenda. Waliwo omuntu omulema okuva mu lubuto lwa nnyina eyali asituliddwa gwe bateekanga bulijjo ku luggi lwa yeekaalu olwayitibwanga olulungi okusabanga effeeza abayingiranga mu yeekaalu. Oyo bwe yalaba Petero ne Yokana nga bagenda okuyingira mu yeekaalu n'asaba okuweebwa ffeeza. Petero wamu ne Yokana ne bamwekaliriza amaaso. Petero n'agamba nti tutunuulire n'abawulira ng'alowooza nti banaamuwa ekintu. Naye Petero n'agamba nti ffeeza ne zaabu sibirina, naye kye nnina kye nkuwa. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi, tambula. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Bayibuli egambye nti waliwo omusajja eyali omulema naye ng'obulema bwe yazaalibwa nabwo okuva mu lubuto. Mukama affe yeebazibwe nnyo. Obusibe yazaalibwa nabwo, yazaalibwa n'omwoyo ogw'obutava mu kifo. Ekintu eky'obutava mu kifo yazaalibwa nakyo okuviira ddala mu lubuto. Mukama yeebazibwe nnyo. Abamu ekikubonyaabonya olwaleero wazaalibwa nakyo okuva mu lubuto. Bayibuli egamba yazaalibwa n'omwoyo ogwalita Gresion nga tasobola kuva mu kifo, nga yakwatibwa, yawambibwa, yasibibwa, yeetoolorwa amaanyi. Waliwo ekyamusikiriza, waliwo ekyamuwamba nga kimugamba gwe bw'otyo bw'olina okubeera, tolina kuva mu kifo. Bw'oba ng'oli mwavu, sigala ng'oli mwavu. Bw'oba ng'osabiriza, sigala ng'osabiriza. Bw'oba ng'oli singo, sigala ng'oli singo. Bw'oba nga oli muddu, sigala ng'oli muddu. Mukama yeebazibwe nnyo. Naye Bayibuli egamba nti omusajja ono yagenda n'ateekebwa ku luggi, naye nga ku luggi olwo omulimu gw'akola gwa kusabiriza. Mukama yeebazibwe. Ng'abeera ku luggi naye ng'akola ki? Asabiriza. Bampeeyo ddoola, bampeeyo akatogo, bampeeyo amagi, haleluya, bampeeyo ekyokunywa, bampeeyo omugaati. Ng'abeera ku luggi asabiriza kubanga waliwo omuzimu ogwamukwatirawo nga tegumukkiriza kukola ki? Tegumukkiriza kuvaawo. Naye Bayibuli egamba nti Petero we baali bajja, haleluya, ne bamusanga n'agolola emikono gye asabe nga bulijjo bw'asaba. Ne bagamba ku mulundi guno twategedde eddagala erigenda okuyamba, si ssente, si byakulya, naye ekigenda okuyamba olunaku lwaleero mu linnya lya Yesu golokoka okuva mu kifo ekyo eky'okukeerewa, eky'obutatambula, eky'obutagenda magenda go, eky'obutazimba. Vaawaawo mu kubeera singo, vaawaawo mu kubonaabona, vaawaawo mu kupangisa,
vawawo mu mabanja, vawawo mukekwa, vawawo mu linnya lya Yesu, otambule oyingire magenda go, oyingire bufumbo bwo, oyingire mu mbaga yo, oyingire ku mulimu gwo, vawawo yimira ku bigere ebyo, ogambe nvaawo, nvaawo mu bwavu era nyingira mbugaga, nvaawo mabanja, nvaawo mu kusabiriza, abange yokera lagula, gamba nvaawo, tambula ebigere bibiri mu maaso, gamba nvaawo mu linnya lya Yesu, nvaawo mu basingo, nvaawo mu butafumbirwa, nvaawo mu buddu, nvaawo mu mabanja, nvaawo era nyingira mu sizoni yange, mu makenda kange, mu linnya lya Yesu. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Aleluya. Ono waliwo amaanyi agaali gamukutte obutava mu kifo. Aleluya. Naawe olwaleero ekikukutte ekigenda kuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Wandike ekirala. Ekirala, ancestral spirits. Ancestral spirits, emizimu gy'ebika, emizimu gy'ennyumba. Waliwo emyoyo egifugira gy'ova, eyebuzaalirwa n'ebukojja mu nnyumba ya kitaawo. Emizimu gy'ewammwe gisobola okukereya. Mukama affe yeebaza. Ate gino gy'ogikumanyi, gimanyi omusaayi gwo, gimanyi entunula yo, era n'entunula gy'otuna otunula nga kojjaawo yennyini. Haleluya. Bwe yabeeranga mu saavisi yajiranga bw'ati amaaso n'aganyiga. Mukama affe yeebazibwe nnyo. Emizimu gy'ewammwe gikutegeera n'omusaayi n'akawoowo. Haleluya. Ky'ova olaba oba weebase gijja giwunyiriza ne gigamba y'ono si y'ono, y'ono si y'ono, ne giyingirawo ne gigamba muzzukulu weeyambule maamu. Mukama affe yeebazibwe nnyo. Kati emizimu gy'ewammwe gisobola okukola ki? Gisobola okukereya. Then ekirala ekisobola okukereya, evil dreams, ebirooto ebibi. Ebirooto ebibi. Waliwo abantu abafunye ebirooto ebibi. Haleluya. Oluzuukuka mu kirooto bw'ati. Buli ky'abadde agenda okukola, ky'abadde agenda okukwatako, ky'abadde agenda okutuukako kyonna ne kifa. N'agamba okuva we naloose omufu, ebintu byange byafudde. Okuva we naloose omulalu nga ngoba, ebintu byange byafudde. Okuva we naloose jjajja wange bwe yankyalidde mu kirooto n'emulaba n'ankwata mu bigere. Mukama affe yeebazibwe nnyo. Amagenda gange ne gafa. Kati abamu ekibakereya oluusi ebirooto ebibi bye tukola ki? Ebirooto bye tuloota. Amiina. Abamu jja n'oloota ekirooto, n'oloota ekirooto ekibi, n'oloota kikawulo, omuzimu ne gujja ne gwebaka naawe. Kati we gujja wano nga gwebase naawe. Mukama affe yeebazibwe. Gukola kye bayita spiritual exchange. Guwaanyisa ebibyo. Mukama yeebazibwe. Kati gujja ne gukwambaza ebyajo. We guba guze n'ekisiraani, guze n'okugaanibwa, guze n'okulemerwa, byonna byonna biguteeka mu ggwe. Kati ebiri mu ggwe ne gukola ki? Ne gugenda nabyo. Mukama affe yeebazibwe nnyo. Kati ebirooto ebibi nabyo bisobola okukola ki? Okukereya. Waliwo ebirooto by'oloota. Oloota bafu, oloota bakozesa, oloota olya ennyama, oba olya nnyama yaawa. Mukama affe yeebazibwe. Ogirya mu birooto. Birooto ebibi. Naye olwaleero tugenda biwangula. Mukama agenda tujjayo olwaleero atuyingize we tulina okuyingira mu linnya lya Yesu. Then ekirala ekiyinza tukereya kye bayita sorcery and witchcraft, obusamize n'obulogo. Amiina. Obusamize n'eddogo. Eddogo lisobola okukereya amagenda go. Omuntu asobola okukwata, asobola okugoberera w'olinnya akagere n'agenda n'ayola ettaka ly'ebigere ebyo w'obadde olinnye wennyini n'alitwala mu ssabo n'akuloga. Mukama yeebazibwe. N'agamba ono tavanga mu mbeera eyo gy'alimu, leka agisigalenga mu paka n'abaana be bali bonaabona we batyo. Mukama affe yeebazibwe. Kati eddogo lisobola okukola ki? Lisobola okukereya. Amiina. Ekirala bakiyita evil sacrifice, saddaaka.
sadaka kati abamu ekikukereya sadaka waliwe yakuwera yomuwendo n'agamba okutuusa nga mulabye nga yavuwadde naye waliba tayavuwadde sigenda kuwummula amina n'agamba waakiri ngenda kutunda ettaka ekyapa kyange ngenda kiwaayo paka nga mulabye nga azzeeyo mukyalo okutuusa nga maze okugwa eddalu paka nga asiraanye oli akuweerayo saddaaka amina naye waliwo saddaaka ey'omusaayi gw'omwana gw'endiga egenda okuwangula zi saddaaka zonna ze baatuweerayo ekiro kya leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Then ekirala is the spirit of Pharaoh, omwoyo gwa Farao, ogwo omwoyo gusobola okukereya amagenda go, gusobola okukereya sizoni yo, gusobola okukereya ebiro byo. Aleluya. Omwoyo guno gwakereya abaana ba Isirayiri ne balwa mu nsi y'e Misiri okumala emyaka 43 Mukama waffe yeebazwe nga bali mu Misiri nga Farao Musa agenda n'ayogera naye nga Mukama amulagidde gamba Farao ate abantu bange bagende bakole ki bagende bampeereze naye nga Farao agamba ki sigenda baleka temuyina gye mulaga mugende naye ebyammwe mbireke wano temugenda na sente temugenda na bugagga kati omuzimu ogwo omwoyo gwa Farao gusobola okulemesa okukola ki okuyingira magenda go ne gukukwatira mu kifo n'okeerewa amina naye olwaleero buli ekikwatidde mu kifo kigenda kuta mu linnya lya Yesu ogenda kuyingira magenda go mu maanyi ag'omwoyo omutukufu amen. Kati njagala nsomereko zabbuli soko soma ebikolwa by'abatume sula 7 olunyiro lwa 3-4 bikolwa by'abatume sula 7 olunyiro lwa 3-4 okulaba ndabye okukolwa obubi abantu bange abali mu Misiri n'empulira okusinda kwabwe n'enzika okubawonya kale kaakano jyangu n'akutuma mu Misiri. Ndayo kasome bulungi. I have surely seen the operation of my people. Okulaba ndabye okukolwa obubi abantu bange abali mu Misiri. Ndabye obubi bwe bakoze abantu bange abali mu Misiri. Mukama waffe yeebazwe. I have surely seen the operation of my people. In where? In Egypt. Mukama waffe yeebazwe. Katonda alabye ekiro kya leero amina okubonaabona omwoyo guno ogw'okutava mu kifo gwaddire gwe kibadde kutuusiza mu bulamu bwo. Aleluya. Okulaba ndabye okukolwa obubi abantu bange abali mu Misiri n'empulira okusinda kwabwe n'enzika okubawonya kale kaakano jyangu n'akutuma mu Misiri. Oyo Musa gwe baagaana nga bagamba nti ani eyakufuula omukulu era omulamuzi oyo Katonda gwe yatuma okuba omukulu era omununuzi mu mukono gwa malayika. Oli ludda likwa 3-5 njagala 3-4 yoka okulaba ndabye okukolwa obubi abantu bange abali mu Misiri. Yes. N'empulira okusinda kwabwe. N'empulira okukaaba kwabwe. N'enzika okubawonya. Katonda alabye okukeerewa kw'okeereye. Mukama waffe yeebazwe. Alabye obulumi bw'oyiseemu. Alabye ennaku gy'oyiseemu. Okeereye mu kifo ekyo. Naye ekiro kya leero agambye nkirabye era n'empulira ng'abantu abo nina okubanunula okubaggyayo okuva mu kukeerewa. Mukama yeebazwe nnyo. Aleluya. Soma okuva 3-7. Esula 3:7. Mukama n'ayogera nange nti ndabidde ddala okubonaabona kw'abantu bange. Ndabidde ddala engeri gye muludde mu kukeerewa abali mu Misiri.
nempulira okukaaba kwabwe kulwaba ababa koza kulwaba ababa tulugunya aha kubanga mnyi naku zaabwe era nzise okubawonya mu mukono gwaba Misiri okubali nyiso okuva mu nsi eri bayingire mu nsi nungi engazi olwalero mukama agenda kulokola okuva muzimu gokerewa akuyingize mu nsi gye akusuubiza mulinya lya mukama afi Yesu kubira mukama engale z'amaanyi mulinya lya Yesu soma ne Zaburi 10 ana musatu olunyiro lwe 12 Zaburi 13 kunyolo okubiri soto sala 12 era mu kisaakyo ekirungi ozikiriza abalabe bange omalewo bonna ababonyabonye emmeeme yange era mu kisaakyo ekirungi ozikiriza abalabe bange mukama yebazwe mu kisaakyo ekirungi zikiriza abalabe bange njagala ekiro kya leero omugambe mukama lumbagana omuzimu gw'okukeerewa ogubadde ogukeereyo obulamu bwange oguzikirize mulinnya lyani mulinnya lya Yesu aleluya era mukama agenda guzikiriza olwaleero then ekirala kye tugenda okuwangula wandika kye bayita demonic altars ebyoto ebyoto by'omulabe oba ebyoto by'ababi ebyababi ebya sitaani bisobola okukola ki bisobola okutukeereya ebyoto bisobola okutukeereya kati wansi w'ebyoto wandika okuva asatu munya olunyiro lwe 13 soma tulabe kuva esula asatu munya n'olunyiriro olwe 13 n'onyolwe 13 naye mulimenyamenya ebyoto byabwe mugenda kumenyamenya ebyoto byabwe kasoma akongo katadeko era mulimenyamenya ebyoto byabwe mugenda kumenyamenya era mugenda kumenyamenya ebyoto byabwe era mugenda kwasaya sempaji zaabwe era mugenda kutematema babasera baabwe kubanga tosinze nga Katonda mulala yenna kubanga mukama lye linnya lye wabujja ye Katonda w'obujja tolagana nga ndagaano nabo abali mu nsi baleme okwenda nga bagoberera bakatonda baabwe ne baba wa saddaaka bakatonda baabwe ne wabaawo okuyita newabaawo akuyita n'olya ku saddaaka ye n'otwalira abaana bo abasajja ku bawala baabwe abawala baabwe ne bayenda nga bagoberera bakatonda baabwe newokomaawo haleluya mukama yebazwe tugenda kuwangula omwoyo gw'okkeerewa olunaku lwaleero mu linnya lya mukama afaani erya mukama waffe Yesu kwata mu kifuba ky'ogamba ayi mukama olunaku lwaleero yambaza omwoyo gwange amaanyi agagenda okuwangula buli ekibadde ekinkeereya mu linnya lya Yesu amiina amen so kati tugenda kusaba aleluya tugenda kukola ki tugenda kusaba naye tugenda kusaba tutya ekisookera ddala abamu waliwo kye bayita self dire mukama afi yebazwe okukeerewa naye nga gwe kennyini gw'okoze eki gw'okwereetedde amiina era mbawadde examples ebimu ku bituleetera okukeerewa ekisooka ekibi obutali butuukirivu oyinza okutambulira mu butali butuukirivu n'otambulira mu kibi ekigere ekimu kiri wa Yokaana ekimu kiri wa Peetero mukama afi yebazwe aleluya naye ng'ogamba naye nze mukama nga tankolera mukama nze nga siraba kitiibwa kyo tosobola kukiraba ng'ebigere biriwo ebiti aleluya kama yebazwe so kati ekibi kisobola okukola ki okukeereya ate ekibi ekyo okuvaawo weetaaga okwenenya mukama afi yebazwe weetaaga okwenenya then ekyokulala omwoyo guno gusobola okuba nga gwakwata
omwoyo gwo oba gwakwata obulamu bwo mukama affe yeebazibwe ng'olina akaabirira mukama asooka agununule agwawule ku mwoyo ogwo ogukeereya ogwakwata omwoyo gwo mukama yeebazibwe ogambe mukama yawulayo omwoyo gwange gwawule ku muzimu ogukeereya gwawule ku muzimu ogunkwatidde mu kifo mukama yeebazibwe era mukama wamala okununula omwoyo gwo then olyoke oyambala amaanyi oyingire mu lutalo olumbaga n'omwoyo ogukeereya amagenda go mu linnya lya mukama afaani lya mukama affe yesu lwaki tokubira yesu engali z'amaanyi n'oyimirira ku bigere ebyo tuyingire mu kusaba imirira ku bigere ebyo tugenda kukaabirira mukama tugenda kusaba aleluya tugenda kukola ki tugenda kusaba kandaba abapya nga gwe mulundi gw'ogusoose okujja wano mulundi gw'ogusookedde eddala okujja wano wandika omukono gw'waggulu tukubire abantu ab'engalo ez'amaanyi wawawaw bakubire engalo ez'amaanyi bannange mwebale kujja aleluya then ekirala ekyokubiri njagala kulaba abantu nga gwe wandiyagadde okuwa yesu kristo obulamu bwo amen ng'ogamba nze musumba nange njagala kulokoka olunaku lwaleero ntambule ne yesu ntambule ne mukama aleluya nga gwe obadde ojja buzzi mu kyaki naye nga toyatulanga tokkiriza nga yesu okutuula mutima gwe wanika omukono gwe waggulu nkusabire amen ffenna tuli balokole aleluya wanika omukono gwe jangu jangu taata tubakubira abantu ab'engalo ez'amaanyi jangu tukusabire amen jangu jakuba engalo paka nga bazze mu maaso kuba engalo baanirize abagole ba yesu abagole ba yesu baanirize nawe bwoto webagenda okuba engalo aleluya ng'omwami wazze okunona kuba engalo nga omugole ova mu motoka yes amina imira ku bigere ebyo tugenda kusaba mulimu amaanyi amangi ag'ekitalo mu musaayi tunulire gwa yesu kweyika mulimu amaanyi amangi ag'ekitalo Kwa ikan
Yesu ya rwane talo
sabarabi, irangulo miseri nyalio, irangko sinza mukama, uwechite uwechiro chaliro, uvango likatonda tali mirirwa, ulikatondo wa manye, atonda wabantubona, abaino mubiri mukama, tokulo miseri nyalio, toko yimu sawaguru, ayikatonda wange, iratuku kowora mukama, echiro chona kurualiro, ingabwe chawandikiwa, ulia iteri nyalio, baibulie gamba lukolewa, inafe chiro chaliro, ukoye mukama, yetu vatu jama sogo, tuku kabirire mukama, tuku kowole chitange, inabana baisiraili, webako wa mukama, okubera mubudu, okubera mukubona abona, nafe chiro chaliro, wanuwalu wabanabo, abakoye mukama, okubera chitange, mukukere wa mukama, bakoye tata, bakere wede mukama, mumuavo munange, bakoye mukama, okukere wera, umabanja mukama, muloni mukama, mukusabiriza, onakurualiro, walu abakoye, ero yogera mchigambo cho, inti mujemwena, abakoye, naba zito weredua, nange naba umuza, ere chiro chaliro, baba naba nabo, tutu notuze mukama, umasogo tata, nga watu isi, inti mujemwena, abakoye mukama, era twaze tata, unyumba yu mukama, eyoko sabiramo, enyumba mukama, eyoko anukuruamo, ero nakurualiro, ayikatonda wange, yango tusisinkane, yango tuyame mukama, ayikabaka wabakabaka, walu wabakoye, walu wabaitiseme gugu, ejibakiria, unakurualiro, walu echikerezo mchaluyo, walu echikerezo msajoyo, echamulimeza mtifecho, chamulimeza mukama, mubwa singo chitange abange kabiri rakatonda mugambe mukama nkoye ekiro chorwalero ekimala chimala munange nkoye abaluka bandoga ne bandogera mukama obutava mu kifo nkoye chitange abafuwe mende mukama eranga bataiza magenda gange bataiza bana bango butasoma era bali awo tebasoma onakurwalero mukama waliwo katonda oyawanyise ebiro n'ebiseera waliwo katonda mukama ya tuja mkwerewa oye ya toro saba na baisiraili baibuli ya yogera ni gamba intiba kukabirira no uliro kukaba kwawe yetange no balukura no bajambu sibe mukama inafechiro chaliro yetu vatu kuita munange yetu vatu kabirira mukama ulokole kabirira mukama ulokole muite chiro chaliro Mulukole mukabirire ugambe chitange lekonchalire mukama ubekensi wonzi jamunange ubeko wonsumulura ubeko wontorosa mukama katondo muyinza webintu byonna abange muite chiro chaliro ugambe tata lekonzi jeyo mukama inkoyo kubera mu kifechemo inkoye katonda wange okubera mabanja mukama oyo kubera mupangisa nerona kurwalero katondo muyinza webintu byonna jemba nkabirira manyi Yembanku itamunangi Yangu ntorose mukama Abange mukabirire Ugambe tata nzijayo Ugambe mukama ntorosa Abange kaula katonda Lokole muite chiro chaliro Waluwa manya kariga kwa tomoyogo Waluwe chali chakwa tebigerebio Waluwe chali chako kwata Unakurualiro genda buziba Ugambe katonda wangi Aibulie gamba Abanaba isira iri neba kora Ira neba kabirira chitangi Na uliro kukaba kwawe Katondo muyinza webintu byonna nafe chiro chona kurwalero uliro kusaba kwabanabo uliro kukaba kwabe mukama igwa yogera mu kigambo cho ente singa abantu bange abatumidwe erinnya lyange webaneto wasa ne basaba ayi katonda wange olwalero teto wasa mukama wansi webigere byo tata ulira maloboze kama nabo uliro kusinda kwabe mukama wali wabakoye chetange okubera mu bifo mukama nange nkoye tata Okubera wendu demo kama ayi katonda wange walu wakoye mukama okusula enjala munange walu wakoye okupangisa onakurwalero leko gororo mukono gwo mukama ogwekisa munange tujja maso gonakurwalero atukwekayirira mukama tuyambe chitange tusasire mukama wamuyenza webintu byonna twagala okwenenya mukama ebyatutwaza mukerewa ebyatwaza mukama mubusibe chitange ayi katonda munamu tusobye ku musajja mukama eyazaalibwa chitange nga mulema tata atula kuwanka kyennungi ayi katonda munamu yazaalibwa mulema yazaalibwa musibe mukama nga tava mu kifo chitange yazaalibwa mukama tata n'omwoyo mukama ogw'obutava mu kifo
ogota kenda wala onakurwalero munange aikatondo munamo nafeche tofatu chamasogo iranga twene nyamo kama waliwo byetwazali banabyo bana bafemu kama we bayenda chitange we bakolenso bimukama batunywa rusaru omuyenza we bintu bena wene nyamasogo onakurwalero sonyo akatonda wange unazino musaigo mukama utokose chiro chalero twazali wa muchire munange ere chibi chitubonyabonya ekibi kitukereseza twene nyakatonda wange oluwo busungu mukama obukereza obulamu bwaffe obutulwiseza mukama obutayingira magenda obutayingira mbyaffe mukama ayi katonda wange utambula bubi maso go waliwo obutali butuukirivu waliwo bujeemu mukama oluwo amalala kitange tuyina amalala mukama lusasire ekiro ky'olwaleero Osasire mukama kubanga byetutambuliramu Bayibuli byeyogerako byokyawa ogambye waliwo ebintu mukaaga weewaawo omusanvu mukama Katonda byokyawa amaaso agamalala mukama onnaku lwaleero obwenzi mukama obusongo kitange obutali butuukirivu mukama era onnaku lwaleero byokyawa munange byetubadde tutambuliramu era n'ebitusiba mukama obutava mu kifo mulokole kabirira Katonda mwegayirira ekiro ky'olwaleero waliwo Katonda byachawa byachawa obwenzi abange yachawa amalala yachawa obubbi abange yachawa obusungu yachawa ebisiyaga okabirira ekiro kyaleero ogambe mukama munange ntegedde mukama ebimuko binkereya obutali butuukirivu mukama mbadde ntambula bubi era nenkerewa mukama wangamba ndekerawo obubbi era mbadde ncapa mukama nenkerewa kitange wangamba taata ndekerawo okuyomba ndekerawo olugambo mukama ndekerawo obwenzi munange ayi katonda omulamu ayi katonda wange tusasire munange ekiro ky'onnaku lwaleero abange weegayirire mukama ulokole mukabirire ogambe mukama sonyiwa ogambe taata sasira sasira n'omusaayi gwo mukama onaasa ekiro ky'olwaleero naasa omwoyo gwange naasa obulamu bwange mukama waliwo ekyambalo ky'ekibi ekyekiri ku bulamu bwange ekinnemeseza mukama okugenda kuleva endala waliwo ekyambalo munange eky'obusongo mukama enyambadde munange ekyafuuka omugogo eri obulamu bwange ogubadde ogunkereya ekyambalo ky'amalala enayambala mukama onnaku lwaleero abange weenenye mu maaso ga Katonda olw'ekigugu ekyo eky'ebisiyaga ekiri mulamu obwo eky'okwematiza obadde okyematiza ogambe kitange ekiro kyaleero nsaba ntikkule mukama ekigugu ky'ekibi ekibadde kifugira mulamu bwange olunaku olwaleero abange fuka omutima gwo yiwa omwoyo gwo mu maaso ga mukama leka kwambula olwaleero abeeko kyakuggyako obusungu obukufuga obusungu obufuusa omugugu abange mugambe taata leka onkyalira ekiro kyaleero n'omusaayi gwo munange onaaze Katonda wange leka onzize bukya mukama leka ontukuze taata ayi katonda wange bayibuli egamba nti bamukisa abo aboza ebyambalo byabwe ekiro ky'olwaleero njoza ebyambalo byange mukama n'omusaayi gwo kitange tukuza ebigere byange tukuza amaaso gange tukuza akamwa kange wogera eby'obubambaavu tukuza ebigere byange waliwo ebifo byenyingira wotansuubira kulinnya onnaku lwaleero onsasire munange waliwo byendya mukama nga tebyampeebwa ndi eby'omuzizo mukama biri ne mu nyumba yange onnaku lwaleero onsasire munange onsasire mukama ulokole weenenye mu maaso ga Katonda olina ebintu by'okola okyematiza abange okyayenda abange okyabba okyakumpanya bikuleetedde okeerewa abange biveemu olunaku olwaleero ugambe nsonyiwa nsonyiwa otukuze nsonyiwa onaaze mukama ekibi ky'abajjajjange kibadde kinkeereya bayiwa omusaayi mukama basamira kitange tange twayenda mukama twagenda masabo twaloga taata twajjamu embuto onnaku lwaleero ebibi byaffe bibadde bitukereya ayi katonda wange waliwo omusaayi mukama oguyomba maaso go ogwogera maaso go olunaku lwaleero abange mukabirire mukama
uite chiro chalero wenda masonga wenenja tunaze no musaigo mukama tusasire chiro chalero tusonywe katonda wange tusasire obutali butokerevu tusasire obwenze mukama tusasire obukama munange tusasire obupi mukama tusasire obukompanya tusasire mukama obutali bwesigwa arange kabirira mukama uite chiro cholwalero woworo musaigo Yesu arange muito nakurwalero akwambuleke chambaro echambaro chobusungu echambaro chobucha echambaro chobupi echirimu buramubu waruwe chikulemesa waruwo chokora echikuziza waruwo chotambuliramo murokore chikulemesa inayo nakurwalero abange chiweyo chiweyo masoga mukama chiweyo masoga katonda abange mukabirire Bible yekama inti kabona Yosua yali aine chambaro musizoni yenyini atona we yali amuchalide na mugamba Yosua soka we yambule echambaro cheko ndio kenku blessing ndio kenku chemo chefecho uoba dorude abamorike chambaro echakulemesa okubera mu chefecho obutaraba mukisa obutakulakulana obutagagawala orike chambaro waruoche bakutika waruoche wayambala ugambe mukama nazali wano busungu nazali wano bwenzi nazali wano bucha na yona kurwalero leko msayi kwa Yesu unyambule mukama uri chambaro chona chena yambaziwa echambaro mukama echeko echirimbura mu bwange echirimikono jange onakurwalero na yuo msayi mukama twasamira chitange na nyumba ya chitange na yona kurwalero wekairide mukama Wekairide tata nyambula mukama nyambule byambalo byeko nyambule byambalo byeko we yambule byambalo ebyo we yambule chikwaula ne mukama echambale cho busongo olike chambalo olike chikolimo echirumbula mubo leka kwambula olwalero tuchalire munange no musayi go mukama yose byambalo byafe naze bigere byafe naze mikono jafe tukoza mukama obwenye bafo olwalero twambule no musayi go abange Muyite mukama leka kwambule buli chambalo chona ekirimbula mubo akwambula busongo omuzimu gwa busongo leka kwambule echambalo chobuja echambalo echo abange chikulemesa okuyingira magenda go waliwe chambalo waliwe chikulemesa waliwe chikulemesa echambalo chobusongo ebusongo bo butuka ne bugolokoka nga waliwo waino kuyingira abamoyine mbala eyembala ebate golokoka ugambe mukama nyambule embala tata embala yokuyomba embala ya malala uyita kusomolule leka kusomolule ekiro chalero abange mukabirire kabirira mukama leka kusomolule akwaureke embala eyo akwaureke embala eyo eyemfugira mulamobo leka kunaze leka kutukuze no musaigwe ekiro chalero abange muyite ukabirire mukama masakara baba rakatora basetere Muyite mukowole kabaka wabakabaka kwambule muyite akunaze muyite atulongose kiro kyolunaku olwalero kabirira katonda waffe wali olwalero akwambule kyekyambalo akwambule zenzina akwambule kyekibadde kikereya kibadde kikuzitowerera mu lugendo obadde tolina manyi gatambula olw'ekibi ekyo ekibadde kyakutuulako ekyo kyobadde okwataganya nakyo Dowe kaganya nacho aliku online saba aliku YouTube saba aliku mulimu gwo saba ali mu nyumba yo saba ali mu kanisa saba omwana asoma saba omuchalo mufumbo tabuka kabirira katonda kabirira musajoyo kabirira chitibwa cha mawanga atalina mulimu kekasera werwane ko omugambe tata nyambula nyambulo gwambalo gweko nyambule chizitowa Echingata nechibi Nyambule chobuzaliranwa Eche nyumba ya chitangi Eche nyumba ya mange Chinyambule chilo choruwa lero Nyambula Cheba nyamba za mukama Cheba nyamba za tata Cheba ndisa mukama Cheba ntuza kwa mukama Cheba pekesa kwa mukama Chabuzaliranwa Na yoka chiyoke Na chijama belega mange mukama Tata kabaka wabaka Na chijaa
Motumbwe za chitange Mokabirire Mokabirire nga wachari okumpi Muite nga wachari ziko kulavika Echilo choru alero Kwa muyolo danyo uge Batizibwa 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 Genda buziba Genda buziba Awange We kutuleko weyambule zina weyambule zina eche chambalo chibate chikoloko semizimu chikoloko semisambwa chikoloko sendagano nezija mubulamubwo chibate chikoloko sabafu uliruo chikola echambalo chobwenzi echambalo chokwaka obadokola masturbation kabiri na katonda obadola ba pornography oruwalero kabiri na mukama Saba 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 wenenye omugambe tata nyambula chambalo chino nyambula chambalo chobulimba ochia warulimi olulimba tata wabalimba ye satan na wabade chitawo nga ye satan owoluganda saba mugambe nyambula ebyambalo byoba ebitula kululimi lwange ebyambalo byokuwemula mbate mpemula mbate njogere bigambo bibi mbate njogere bigambo byo kolima bade kolimira balala na ye chiro chorwa lero tato nyambula tato yusenzina o nyambula chizitowa muita kwambula chizitowa chibade chikereya ogwa mugugu kubade kukereya kwa kwate bigere byo tosobola kweyongerayo tosobola kusimbuka kubade kwa kuyimiriza gukoloko sama gombe buli rwachi ko magombe gagula okwaka okwaka okubade kutude ku masogo mugambe kunyambule juza kazine eno eri ku masogange mashetete rapapapapa ratatata kabirira katonda mashetete rapapapapa ripapapata retetetete saba tabukira mukusaba mugambe nyambula obujemu mugambe kwambula obujemu yakutuma notakola yakutuma nokola bitundu mugambe nyambula ogwambalo gwa bitundu kuno ogwambalo kuno gwa banyambaza ogwambalo gwa obujemu mugambe kwambule echambalo chobujemu echambalo chobutagonda echambalo chobugayavu echambalo chotulo akugamba golokoka gwe sayoni yambalo byobukole yambalo byambalo byobuyonjo echiro chorwa lero jakalanda bomuchara yambala jakalanda bomusaja yambala jakalanda bomwana soma boteka ko combat teka ke byambalo ebyobuyonjo wetu na wangula wetu na tambula wetutyo echiro chorwa lero owangula obotola kuwulira obotola werwane kwa botole yambala teka kebyambalo ebyamazima bitekeko omusipio gwa muchiwato siba mazima yambala mazima obutukuvu n'obutukirivu sepewa jitekeko eyobulokovu jitekeko yambala engato zezombigere maratatata ropoposhete ripapatala olinyalia Yesu kwisto mana katondo mlamo welokole chilo chorwa lero ngakawewo wekwalokola mumutego gwa muizi welokola yorwa lero munyumba ya chitawo munyumba ya bajajabo munyumba yobuzariranuwa vayo weiteyo togenda gokubafanana bali babi wetogenda kupa werokoleyo ekiro kyolunaku olwalero tata twerokolayo tuvayo munyumba tuvayo misingi vayo musingi ogwo lwana vayo lwana somoke ogwo musingi ogwewamwe ogwo busamize ogwo musingi ogwo kusinza bikatonda bajajabo basinza mandwa
bajajabo basinza rubale bajajabo basinza bafu bagenderi abasamirire bire bagenderi abasamirire mandwa werokole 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 yito musai omusai gukugulayo omusai gukunaze bible yegambye egutuwade kuchoto gututangirira omusai gukutangirira agutuwade uliguyite guyite gukugulayo mululimi gukugulayo mawanga gukugulayo muchika gukugulayo mubantu yita yita botola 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 nkulira botola ari ku online botola ari mudiro lyo botola ari ku mulimo botola ari mu motoka yo botola zokusabana mu botole omuchala mukwate ku mukono mu botole owaluganda mukoloko sa mu botole ekiro kya kubotola kiro kya kusimatuka kiro kya kwetikula ebibadde bitunafuya ebibadde bitukereya ebibadde bitukereya oyo giant olwalera agwa giant agwa giant agwa giant abadde yakute ku kibi abadde yanywereza ku kibi nayo kiro ky'olwalero giant olwalero gwa oyo nagwa nagwa abadde akolokokera ku kibi buli lwakikola nga asituka kawula abadde yakute ku kibi endagaano z'obutafumbirwa endagaano z'obwavu omusinji ogwo ogwo musinji olwalero guve mutoloka jaya ebigere byo jaya emmeemeyo jaya omwoyo gwo owange sikulira tabuka tabuka tuli mu lutalo tuli mu lutalo tuli mu lutalo yita omusaayi yita omusaayi olwalero gukujayo olwalero gukuyamba olwalero gukutaasa gukununula onunulibwa lwa musaayi twanunulibwa na musaayi tetwanunulibwa na bintu bigwawo si feza si zaabu naye twagulibwa n'omusaayi ogw'omuwendo omungi oyo ye Yesu Kristo muyite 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 yita omusaayi ogwava mikono gye kwaba wayiwa ku musaayi muyite omugambe omusaayi ogwava mu bibatu byo baakukuba emisumaali baakukuba emisumaali mikono omusaayi gwange guveewo ekikolimo ky'omusaayi kive ku mikono gyange kabaka waba kabaka mashatatata rapapapapa ropopoterorobo rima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  muyite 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 anazo embirizi zo anazo olubirizi lwo bayibuli etugamba bamufumite fumu mu mbirizi omusaayi ogwava mu mbirizi ze nawe oyina embirizi ze wavaamu naye olwaleero omusaayi ogwava mu mbirizi tandika okwogera tandika okwogera omusaayi gunaazibwa omusaayi gukunaaza gukugulayo gukugulayo ebigere ebigere bya Yesu byakubibwa emisumaali ebibyo biteebwa byatambula nga bigenda kwenda bibadde bitambula bigenda kubba naye waliwo waliwo omusajja yakubibwa ebigere mu misumaali emisumaali gyayingira ebigere omusaayi ne guyiika yita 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 omusaayi ogwo guyite guyite gununula ebigere byo gukugulayo mu nyumba ya kitaawo gwe togenda kusamira togenda kubba nga bwe babba togenda kuyomba nga bwe bayomba bayibuli eyogera bamutikira engule y'amagwa omusaayi ne gukulukuta okuva ku mutwe gwe buli kibi kyonna ekibadde ku mutwe gwo olwale yogera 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 waliwo ekibi ekibadde ku mutwe kyabuzaaliranwa bayibuli egamba tebakyaliwo naye twetise twetise obutali butuukirivu waliwo obutali butuukirivu bwe wetise obw'abajjajja b'emirembe ena obw'abannakabirye obw'abannakasatwe obw'abannakana naye engule y'amagwa yayiwa omusaayi okuva ku mutwe gwe naawe olwaleero yita omusaayi ogwo yita yita singo tabuka omukyalo omufumbo sikulaba werwaneko omwana asoma atanawasa zolokoka golokoka zuukuka zuukuka sayuni zuukuka zuukuka osabe teekayo saddaaka
Ayibuli egamba Musa nakera kunchia natwala sadaka abaruganda obudde bwakededa obudde bwakededa tuli mu budde bwakumacha marata tata twala sadaka eyokusaba eyokwegayirira eyokwenenya eyokwatukuza eyokweyambula mashete tete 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 ripopotara baba ropo shataya wayo sadaka wayo sadaka abakuloga bawayo sadaka abakusiba abakutwala malalo bawayo sadaka naye nawo lwalero otasibwa owona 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 tuona kulwa musai tuona kulwa musai tuona kulwa musai tutasibwa kati ito musai kukunazeko ebigambo byona byebakwogerako Bible yetugambye teri lulimi olunagolokoka okuwaza nawe olugendo kuwangula waliwe nnimi ezagolokoka ennimi z'abasamize ennimi z'abastepmother ennimi z'abasenga abafe ennimi z'abakitafe ennimi z'abaganda bafe owaluganda yogera yogera werokole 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 tabuka tabuka tabukira mukusaba tabukira mukusaba bwebampajijikwate bwekuba kwetolola yongera mwamanyi eyawayo sadaka yateka mwamanyi eyawayo sadaka yayogeza buvumu nawe yogeza buvumu kubanga omulangira wali omulangira alinaffe ebigambo byebatwogerako buli lulimi olwagolokoka ne batusiba ne batusiranya olwaleero weyambula ebigambo weyambula ebigambo weyambula ebigambo ebigambo byabasomesa ebigambo byabakadde b'okukyalo sikuwulira maratatete ropopopopo ripotadalabababa weyambule weyambula ebigambo sazaamu ebigambo sazaamu ebigambo ebigambo biyiwemu omusaayi byeyambule n'omusaayi buli lulimi olwagolokoka ne lugenda ku malaalo buli lulimi olwagolokoka ne lugenda mu biswa bifulufu buli lulimi olwagolokoka ne lutwala sadaka ku kyoto olwaleero ebyo bigambo tubyegana ebigambo byabasamize ebigambo byabalangi ebigambo byabafumu ebigambo byemizimu ebigambo byemisambwa ebigambo bya lubaale ebigambo olwaleero tuwangula tuwangula lwa musaayi tufuluma lwa musaayi sazaamu ebigambo abange ebigambo byabafu ebigambo byabafu ebigambo byabafu sazaamu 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 ebigambo banabbi b'obulimba byebakwogerako ebyo byebakwogerako byebakulagulako banabbi ba setaani banabbi b'obulimba olwaleero sazaamu byegaane eyagendako mu banabbi b'obulimba tabuka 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 wegaane ebigambo sazaamu olulimi olwo olulimi lwa nabbi lwayogera obutwa lwayogera okusirana lwayogera okukolima sazaamu olulimi sazaamu olulimi sazaamu olulimi sazaamu olulimi sazaamu olulimi sazaamu olulimi olinnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu olwaleero tuvaayo tuvaayo mu busibe tuvaayo mu busamize sazaamu ebigambo byonna bye mwayogeranga ebigambo bye wayogera ebigambo bye wayatula ng'oli ku kyoto ky'omusamize nga bakututte mu ssabo ebigambo bye wayogera byendagaano gye wakola ng'olina omusajja oyo gwe wali oyagala ennyo oyo eyakulekawo endagaano gye mwakola ebigambo by'obwenzi byonna bisazeemu ebigambo bye mwesuubizanga byonna bisazeemu sazaamu sazaamu weyambula ebigambo weyambula ebigambo taata olwaleero tukuyita n'omusaayi gwo gwayika nga tusazaamu buli kigambo sazaamu ebigambo sazaamu ebigambo bye mwayogera nga muli ku byoto nga mukuŋŋaanya mu kika kyewamwe mwakuŋŋaana mu kika kyewamwe ne mwogera ebigambo lubaale n'abawandako amalusu n'abalangirirako omukisa ebyo ebigambo bye mwayogera ebyo ebigambo bye wayatula ebijulo byonna bye walyamo bisazeemu olwaleero
Zemoruanero, Piegane, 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 Bajaja, Babiokera, Gabakula, Majini, Gabakule, Missamba, eh, Gabale, Tabitambo, Kuchika, Pionabi Sazemo, Bakolenda Gano, Bakolenda Gano, Bakolenda Gano, Missamba, Bakolenda Gano, Nevitambo, Ebicambo, Yabayokera, Biba Devi Kudonia, Biba Devi Governor, Sazamu, Sazamu, Piegane. Piegane, piegane, bisazemu, bisazemu, no musai, bisazemu no musai, ululimi oruachogera, obaruari ruajajawo, oruarero luzikize, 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 mara pa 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 pa, sazamu ebigambo byona, ebigambo byabakogera ko, banayi babye babade bogera, senga obye yayogera, step mother obye yayogera Wasingo kubimanya Wamanya bigambo bazeba kugamba Owange sazamu Owange weyambule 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 Toloka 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 kokuva mukomera Mukomera lye bigambo Toloka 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 Sazamu ebigambo byedogo Ebigambo byedogo Abaloko Bakutwala ku byoto ne bakulamirizaako ebigambo ne bagamba akakola kano bwe katalidde ku muti n'omukazi oyo tagenda kuterera amazinga bwe gatadda gye gava n'omukazi ono alizunga mpaka sazamu ebigambo marapapapapa ratatatata ropaposhetete sazamu ebigambo sazamu ebigambo sazamu ebigambo sazamu ebigambo ebigambo byabalogo ebigambo byabalogo bakuteka majama zize ne bagamba buli musajja ali kuzira ne bagamba emirimu giri kuzira sazamu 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 ebigambo byeyambule ebigambo bibadde bikute ebigambo byabalogo bakufumbira ebijulo emmere ne bagiteka masanganzira oluwalero sazamu buli bigambo byebayogerera masanganzira byebayogerera wansi w'emiti emibisi ebigambo byebayogerera wansi w'emituba wansi w'emikokowe wansi w'emiramula ne banteerayo omwenge ne banteerayo ne banteerayo emwanyi byonna mbisazamu sazamu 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 byeyambule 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 weyambule weyambule kati tugenda ku sadaka batuterayo sadaka sadaka ebadde ezitowa ezitoyo olugendo lwo naye olwalero yambala amanyi tusazemu buli sadaka gye bakuterayo sadaka zenkoko sadaka zembuzi sadaka zente sadaka zebisolo sadaka zebinyonyi sadaka zakamukukulu sadaka zakasanke sadaka zamayuba bisazamu bisazamu Sazamu, tobi sazamu, tobi sazamu, no musayi kwa Yesu, buli sadaka, gye bakutera ku kyoto, ezitoyo olugendo lwo, eyegoloko sabanagwano, buli sadaka gye bateekayo, sadaka y'ebisibo, gisazemu, gisazemu, ba ejenti ba satani, gye bakuterayo, gisazemu, nabbi w'obulimba gye yakuterayo, gisazemu, gisazemu, gisazemu. Gisazemu gisazemu era sazamu buli sadaka gye watwala ku kyoto watwala sadaka ewa nabbi w'obulimba sadaka gisazemu sadaka gisazemu wakwata sente n'ozitwala mu bimbo bya muwanga eyo sadaka gye watekayo watekayo embuzi watekayo ente watekayo enkoko buli sadaka gye watekayo olwalero gisazemu sadaka gye weekolera gye weekolera sadaka gye weekolera sazamu sazamu olwalero tugisazamu n'omusaayi tugisazamu n'omusaayi sazamu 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 ali ku online sazamu
ali ku YouTube sazamu sazamu golokoka furume chitanda bino sibiro byakwebaka atude golokoka bino sibiro byakusumagira owange Sayuni golokoka golokoko yambala manyi golokoko twala matwalego golokoko tula kuna mulondo wali wababate bafuka wali wababate batude kuna mulondo na mulondo yeyobugaga bajipa na mulondo yeyobufumba bajiwampa na yachiro chorwalero golokoka golokoka golokoko tabuke golokoko tabuke tununula mioyo tugenda kununula mioyo tugenda kununula mioyo jafe yona jibade jibade muntana jibade muntana gambo moyo gwange yambala amanyi kwamba zamanyi kwa walo moyo wa mukama kwa walo moyo mutukufu asitoyo moyo akufule jinja omoyo gwo kuzitawa kuzitawa lwalero kuzitawa chiro chorwalero mugambe wajja kunsitata josulo omuliro omoyo gwange gukoleze omoyo gwange gutoloke omoyo gwange nkuita omoyo gwange nkuita eyo magombe jobade eyo malalo jobade eyo mukayumba kachitange eyo mukayumba kajajange kuita lwalero vayo moyo gwange vayo kukola yona jaba kuteka kuchoto cha nabii wa bulimba eyo kuchoto cha ba agenti kuchoto cha ba samize kuchoto cha mindi vayo eyo munsozi jobade kuita ita yo moyo go tabuka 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 ita yo moyo go abana boto balekayo omwami woto mulekayo ebibyo kabirekayo kugambia tusomoka tuli mulyato tusomoka vayo ne bibyo omoyo go togulekayo ita ita moyo go ita moyo go ita moyo go kuvayo mukomera kwa wala malaika malaika ya tolosa petero eya mutolosa mukomera muite ita malaika ita malaika abange abange tabuka tabuka muganda wange saba jagala ndaba mucha malaika jagala mpulira muchala ita malaika jagala mpulira muchala ita moyo wa mukama amutolosa mutolose amutolosa mutolose yingira yo malalo yingira yo muntana yingira yo mulimbo sikulaba ngo yingira yo nyigo yingire oyuza kasenge osamba kaji osambe komera bala tatatata repapapapapo ripatatatata rapapa shetetete owange tabuka owange tabuka singo tabuka nunula moyo gwo gubade mikono ja kaula olwalera guta mugambe kaula moyo gwange kuzitowa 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 moyo gwange kuzitowa ngunywe somuliro moyo gwange ngunywe somusai kukuzitowelera olwalera guta olwalera guta olwalera kugira ta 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 Tamoyo gwange mwemizimu nemisambwa mwebyoto ebyoto byechika ta ta kwa musambwa omukuru kwa basamirira kuchika chewafe ta tamoyo gwange mwebibo byabalongo musesema birakira bikuseseme birakira bikuseseme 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 Birakira bikuseseme birakira bikuseseme ebibo byabalongo bikuseseme ebyoto byabalongo bikuseseme amalalo gakuseseme baratatata bikuseseme ebyakomira bikuseseme ozitowa ozitowa ofuka empewo ofuka omuliro ofuka jinja ayo byone byakusiba ebyakwata ebibadde byanyweza omwoyo gwo olwalero bita ebitambo bisanyalala emisota gikuta batatatata batatatatata tabuka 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 atude golokoka golokoko yambalama golokoko nunule bibyo nagwa n'omusuze jayanti tumusuze olwalero jayanti tumusuze olwalero
obuzimu gw'obutafumbirwa gufude ebyo byakusibira mu bwavu eryeddogo likutuka amalogo gasanyalala ebitambo bisanyalala ebitega bita ebitega bita ebyakusiba bita ekiro ky'olwaleero kabaka w'abakabaka Bayibuli etugambye mu zabbuli zabbuli kikumi mu zabbuli kikumi ana musatu olunyiri olw'ekkumi n'ebbiri n'agamba nti mu kisaakyo ekirungi zikiriza abalabe bange bayita zikiriza abalabe bo mu kisaakyo ekirungi ababadde bakutte abatudde ku nnamulondo yo ebyo bijaye ati ebibadde byakulumba ebibadde byakusiba bibadde bikereya tabuka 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 sikulaba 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 omulwanyi omulwanyi walwaleero generali sikulaba jeno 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 golokoka golokoka otasama wanga golokoka oyambe golokoka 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 golokosa katonda kwawola nyo okulwanyisa kwawola ebyokulwanyisa byeggulu yita zitaka yita zitaka mizairo ziyite bamuzeggulu ziyite tuli mu lutala abange tuli mu lutala abange yita ebyokulwanyisa yita byokulwanyisa yita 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 byokulwanyisa yita byokulwanyisa tuyingire kwawola ekigambo kya katonda bayibuli egamba muliro nyonde yasaya senjazi yita ekigambo bayibuli egamba akutaddewo okuba mukulu w'amawanga okuzikiriza okumenya n'okusuula ogenda kusuula ebyoto byabwe bayibuli egamba Amosi mwenda kuba omutwe emiryango gikankane waliwo omutwe gw'ogenda okuba kati yambala amanyi tulumba emitwe yambala amanyi tulumba emitwe ayo ekibadde kikolokose ekibadde kikunoonya ekyo ekikolokose ne giyimirira kibadde kinoonya omulimu gwo kibadde kinoonya obufumbo bwo ayo yambala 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 lumba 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 omulyango lumba omulyango omutwe ogwo kuba omutwe ogwo kuba akayumba ka kitaawo kakube oyo omulangira abadde afuga lumba omulangira abadde afugira mu nyumba ya kitaawo afugira mu nyumba y'ebukojja ayo kuba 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 penya simbula tema ayo muyuze yuze muyuze yuze yuze omutwe ogwo yuze omutwe gw'ekisota yuze omutwe gw'ekisalambwa yuze omutwe gw'omufu mutemeteme oyo mufu toganya mufu oyo kuba mulamu olwaleero mwambule mwambule oba yajja lwa ddogo lya mpule oba yajja lwa kikolimo mupe oba bamugolokosa mupe oba yakujjako nkwaso kupa yuza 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 batatatatata ropapapapapapa yambala amanyi sayuni ako kyoyuza ako kyoyuza ako kyoyuza bako kyoyuza ako kyomekana nakyo ako kyosalasala kwata ekitala tulimbazi ya mukama omukono gwo gutekemu ejambiya gutekemu emundu gutekemu mizairo gutekemu gutekemu asidi olumba emizimu olumba emisambwa olumba ekyakwata olumba ekyakereya ekibadde kigira mu biroto byo lumba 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 ebyo bibadde byoyolekera mu biroto kuba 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 tema tema simbula penya zikiriza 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 eyente kuba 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 oyo ye giyanti oyo ye giyanti abadde akunoonya abadde akereya lumba giyanti lumba giyanti kuba giyanti ayo tema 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 oyo giyanti w'omufu oyo giyanti w'omusota oyo giyanti w'amagobwe oyo giyanti w'embwa ayo kuba kuba tema tema simbula yuza sula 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 ayo bayibuli egamba bayibuli eyogera eyogera negamba tyezadde ly'omukazi linabetente ekisota baka ekisota kyomementula baka ekisota kyonyigiriza baka ekisota kyotuga
sota chote kawasiwe bigerebyo eche kibade kikubajja bible yagamba ya miro bugaga abusasema abusasema musasema amagenda musasema amagenda musasema amagenda ayo ayo paliro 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 yocha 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 saba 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 tabuka tabuka we chawe echimala chimala echimala chimala guno gwe mwaka gwako mokaba guno gwe mwaka gwako mokusaba chine chiro choko mako nywekera kabaka wabakabaka Bible yagamba chali chiro chimu eseza na ingira mu chisenge cha kabaka yavayo ngafusa kadurubale bake chisenge cho ingira bake chisenge cha nagwanoyo cho ingira mu yuze omusuza bibyo omusuza magenda go omusuza abana bo omusuza omulimu go omusuza obufumba bo omusuza gauniyo omusuza ngatozo omusuza byambalo byo bayo bayo pulido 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 yocha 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 sula yo mulido Bible yagamba yaja kunsiku sula mulido ogwa mulido gwite Bible yagamba Elia yakuita Elia yaita nawe ita sula yo mulido eyo kuchoto cha chitawo kuchoto cha jajawo aratatata eyo kusaba je bakusibira eyo kubyoto byensozi sula mulido aliku online tabuka Sembe zayente botabuke famu chitando sabe kabirira katonda kabirira katonda koye wabe wasaba konange wabe warwana konange tuwaguza tuwaguza tufuruma mayumba furuma mayumba furume nyumba ya chitawo furume nyumba ya bukoja furume nyumba ya sengawo ogwa simugabogo sigwa ino bakonerera bakuwanyisa bakuwanyisa ne bakuwa mwechifude werwaneko werwaneko tulina salo musango gwensonga tulina salo musango gwensonga oyitasanye wabalebo oyitasanye wabalebo mumunyu wechisache agambye kulwe chisache chinji sanya wabalebe bange sanya wa musamba guno sanza wa kawulodo sanya wa musota guno okubate gwamire byange gwamiro mulimu gwange gwamira matwale gange gwamire byange byona Owaluganda tabuka omwana yetaga fizi sikulaba yetago gena boarding sikulaba ayagaleza tuition sikulaba akoyo bwasingo obate katunguru obate nyanya okwachibiti gwe mafuta gwe landiro dibyo nagwe nayo lwalero wechawe chimala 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 eh chimala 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 awo wokorera siwo ino kubera tabuka ebyo byolya sibyo ino kulya tabuka yo yambala sibyo ino kwambala tabuka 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 saba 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 unkulira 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 obotola kulira obotola kubulira obotola yongera mukusipidi eyatwala yo sadaka yagenda duka yongera mukusipidi eyakola sadaka eyakusiba bweyali alamirize bigambo ya yangu iriza nawe tabuka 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 tuli musala abalogo bemindi webazifuira tuli musala abalogo webagolokokera nawe golokoka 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 zikirize choto cha chitawo Bible yagamba muchabala muzimukaga Gideoni na agenda na zikirize choto cha chitawe nawe wewe wa mukazi wabe wa musajja alumbe choto azikirize choto atema teme choto echo ta chizikiriza achiteka kutaka chiwe mumlira echiro choro na kwa lero Zikirize, zikirize, zikirize. Bakechoro cho zikirize, Awane bakwatwa moyo go, ne bagukere yesa. Ne kune mayingira mbira byagwa. Zikirize na kolalira. Bana kana ne shotecho. Zikirize lalira. Ne bateka sadaka, bade kulemeseza. Ne bade kereseza. Ango zikirize chotecho. Ne chotecho lalira. Ne choto cha chitawa. Zikirize lalira. Chali cha kwata Gideoni. Ne chemukere yesa. Ne lalira wango chizikiza. Ne bango chizikiriza. Ne chotecho lalira. Ne kubona kolalira. Zikirize
lalira litemete molalira litemete molalira ejo atekeri nyaryo ejo tochewamwe Yesu Kristo nakonalira takwato moyo gwa singa waingira dambiro ebya bufuma munange Yesu Kristo lalira ibatonto lalira yasaya sochote cho yekube kolalira pechote cholalira pechote cholalira Yesu Kristo lalira betende chote cho chimenye menyalira bakwa kwa kwa chote cho Yesu Kristo lalira yekube kolalira yasaya sholalira chimenye menye chote cho echa kwata amagenda gamwe echote cha acha zivako musambwa chekubolalira Yesu Kristo lalira okugware kwa kwata okwa keresa okwa chika amagenda gwa okwa kutika emikoga Yesu Kristo chote cha Yesu Kristo lalira bakwa kwa chote cha Yesu Kristo lalira Yesu Kristo lalira chimenye menye chimenye menye bateko kwa sadaka ya mizima bateko kwa sadaka basolo keresa echa chota amanga chitikiza labango chimenya abange zikiriza abange rwana abange rwana rwana munanga rwana magenda olwani labiro wakere woweda wakere yoweda wakere woweda wetolode nenga chota checha kwata checha kwamba na yolwarira eche wamwe chachi kulemesa chachi kuta chizikiriza chibetenta chibasa chikube chasese betenta simula chimenya menya chasese betende chodeja Yesu Kristo lalira bakwa kwa chodeja chikubolalira chikuwe chodeja chibetende chasese Yesu Kristo chodeja yasasa betenta chodeja Yesu Kristo chikubolalira yasasa chakwata bateka yo moyo gwa jabadoglota chakwa kerera echa chota akaimba kachitawa kakube kakube kabetende kaseyase kasikirise kasanyewa kasanyelara kakusesema kakutolara nemizimu jena ejo jifukira ya jikutera dela wokasula mokasula nemiyo jona eja kumira ya eja kuatira ya jiba jikuta jiba jikusesema olwan lumba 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 kanda wa mkase atawuka kayukira sitane kayukira nyumba ya sita jisule kutaka nyanya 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 shiyari kecha chinyanyurara nyanya nyanya akayumba kawamwe echo techa eche wamwe echi gomerera echi kulondola chinyanyurara chinyanyurara awote lo kulota ewa mwawa au kumutiawa we baba sibira wa ngaba wala benyumba na yezikirisa betenda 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 kuba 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 echo techa chikutolarera chikusesema chikusesema chitomoyogwa omoyogwa kutebwa kutebwa dwarera kutebwa zikiriza menya menya betenta kuba kuba kwa awochota awochota cha chakwata chakwata moyo gwa singa waingira da mubirobyo ebya magenda ebya business ebya bufumba singa wakenda wala singa waweza da ne waluwe chota echi wakanira omoyo gwa echi kayanira chakuzinga chakuomba chakwatolola toina wolaga olota wetolola na yolarera chitabukire chisikiriza chaseyase chibetente betenta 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 kwate mbaze kwate nyondo echiga mja kutunda nyondo ya sasa oya seyase echo doja echi kube echi betenta betenta kwa menya menya sanya oa sende choteja chisendo lalala chisikize dela chimarida wadala chimarida wadala tochire kawa tole kawa ya denkonda tochire kawa tochire kawa tochire kawa chisikise dala mane mokudama ochigolo kosa olwarero isiraire aina wye kuwa olwarero na wako isiraire amegada kone omuzikirisa dala obuta damo kuyimirira na wazikirisa zikirisa chodeja zaburi chukumia na musato katonda wafe olwarero akubabana bafe olwarero zikiriza kuba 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 echo decha echi kutabirebe ebikerebio babi fumita mucho decha basibire magenda engato zamwe engabana
Ziriyo etabuka Luana Luana Okubetodeja Ojisende sende Ojimenye menye Ojisure Ojisende Chikuwe chikuwe Echebukoja Chikuwe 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 lwana Kwebadega sedaka Ne wakanya Ebirobio Ne wakanya Amakenda kwa Ne wakanya Chukwa kwa Betete berenda Echodeja Kwebadega sedaka Ne bakoloko somufa Onwarera Ne yechika Na keresa Na tebira Na kolokosa Embera Na ekolokoka Na ekolokoka Musawena Musawena Ama komenga kasamia Na wakatabukide Okasikiriza Eba nebibaya Biba kolokosa Okukeresa Onwarera Nga biba kuchoto Eche wama Mukame mukama Sikuwa wayogera Tetude menga sikiriza Eche bateka Sadaka Eri wakato nebabwe Masore dukereyesa Mukama Sikuwa yogera Tetude manga Kusikiriza Ebi fobia we Jeba komera ubani Neba dukereyesa Neba kuata Emi oja fe Neba jikuata Neba jiwamba Sikuwa yogera data Tetude ma Kumenya menya Ebi otebio Ebi otobia we Kumateka Sadaka Eri bakatona bawe Bakatona we misota Neba tuziza Neba dukereza Obufumba fe Amakaka fe Neba dukereza Ubiye mfuna Labango zikiriza Tema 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 chotecha Chitema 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 Tema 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 chotecha Chibete ntolarela Chibete nte chibete nte Echoto chana buzana Echoto chana buzana Echaba kuata Chaba kuata nga famina Chibaba wonga ma Chiriko msambwa Gwebaba wonga kwa Chiteme teme Chase yase Chikuwe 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 Eche choto Soko menye chotecha Cheba kutika Echotecha Chewe tisa Eche nyumba chitao Chimenye chimenye Wewe cheba kutika Mugwa ino chuweleza Kwa ino chituwa na masa Nacho chimenye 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 Chikuzito warede Evi robi inji munanga Najikere yesa Najikute bibia Muliwelebo mukisa Mulolewa sizone Eyo neku hiteko Na yonarelo Tabuka tabuka Chikuwe chotecha Echamu wanga Bak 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 Chikuwe chikuwe Chikufungirako Chikutulako Chikuwe chikuwe Chase yase Chibetente Chisikirise Echotecha Echakutulira Echakutulako Olwarelo Echotecha Echeseka mwenge Kuwa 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 Chikuwe lanelo Chetolole Chikuwe lanelo Chitude kukwe Gwaba nyuera wa Olwarelo Gwaria sadaka yawe Na yolalelo Labango tabuka Chiteme chiteme Tema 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 Teme chotecha Chibete ndolana Chimenye menye Chase yase Chisure kutaka Mechotecha Rwana nacho Chisende Chimenye menye Chisende lalelo Chibete nte Chikuwa lalelo Pechotecha Chimenye menye Chase yase Olore chikuta Chikusesema Ochamulida dara Amanyi nobu yinza Kuluwa nabu nabasukula Nabaridawo Echigena babonya wanya Kude mubakere ya Olwarero Chikubire dala Chikubire dala Chikutere dala Chikumurire dala Olwarero Mukasi kwa tabuka Usaja kwa tabuka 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 Chiruanyise Betenta Atude imirira Atude imira Otabuke Echotecha Mayo kila kebi gamba Bala mirizaka Maolarero Neba gamba Abana nabazugulo Tebari fawana Tebari fumbirwa Tebari zara Tebari nabamu kisa Ma Olwarero Chikuwe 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 Chase yase Chibete nte Chisikiri chorarero Chisende olarero Chimenye menye Menye chotecha Chinewete Chikuwe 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 Yewari amanyaka mwe Inga famire Inga chika Jebaba kwa dira Jebaba kwa dira Mudiwa wetaka Nebaba ita Neba kora Unogende wala Neba kuita Bechotecha Chirimalalo Chikuwe chikuwe Kakuto olarero Kakuto olarero Jebaba zika Mpeta samwe Gauni samwe Kwa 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 Balarera Abana pamwe Baba sibira ya Amanyagona Yebaka sibira Chibakaya nila Chikuwaka nila Obado chidota Minuni minje Ngo chidota Na yorarera Chiwakanya Chikame kwa choto Obado mpakanya
wabadonziza wabadonziza onkereyesa oyingira mbuweleza mugambe mukama olwarerwa olwarerwa mukama beteta beteta sendera odala chizikize dada ogambe dada katana mwesigwa mutaba chokufa katana mwesigwa akwa kabaka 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 kwa yugede mkufa tukume biyote biyotata katana mwesigwa kubateka sadaka ezembu zidata ezende munanga ezidukereza netuluwa munanga ebidana bituitako tata munanga ebiyo kuweleza nekorenga wakidione tata munanga tata ularera netuluwa nedukerewa nebikuwe kuwa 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 ebiyote biyo kubateka sadaka ediba katonda abe katonda abe nyana bakatonda abo abe misota nebadukereza emisota nejituwa chika kubanga jipa kubiyoto nejidukereza kubanga jipa kubiyoto kubatade sadaka eye mbuse kubatade sadaka eye nte kubatade sadaka eye sente kubakore devi juda na yoro arero becho techa kuwa jibete ndonarera chase yase paro arero bakbakwe chorecha jibete nte bakbakwe ba echo gira jori echikuwa kanida echikaya nida chambula buyenza chambula bufuse eche wama echikologosa abalogo nebakuloga nebakeresa bakbakwe chorecha chikbolarera pebiyo diwa abalogo pechore chomulogo ya ya kutwalaka engatoza nakuloga nakeresa olwara na chichirumbe chirumbe chirumbe ya chideka ya twala magenda go nakatwala kuchoto nakoda kubya kodako nakoda ko sadaka nayogera kebigamba ebikeresa nayobarero naweda bango tabuka nabango lumba nabango lumba echotocha nabango chirumba nabango chirumba echotocha kwabateka amagenda go omulogo ya naleka ko na sadaka eyo bubi sadaka eyo bisiba sadaka eyo nda sadaka asobola kesa nayo kerera ko nebikamba ebikeresa ebikurisa tori bawa tori simuga nayo chikube oba chiri musoze oba domanyia oba dolota ya bagamba ya go bagenda ya nakwambula nayo chikube nabango chibenda nabango chasasa chitemete chiri munsoze chiri kumuka chikube lwarero pechorecha okube wakenda ya obula mune buchuka obula mune butawana nyokerewa noitwa kebira omami ona wakenda abana nebabula pechorecha kuba nabango betenta nabango chasesa chizikiri zolarelo bayo kuba chikube chisumuleko na mudira oye chebe nebitulako biona lwarelo nebe bakuteredeyo nebe bakoledeyo okuzobuta okukeresa okuzobuta ebina keresa kuba pakwa bayo kuba pechotecha chitabukire chimenyemenye chasesa pateka omukono gwa neba gukasa olwarera olema bakochokwataka ulichokwataka nga chifa kuwakwakwa echotocha jebakarisa omukono gwa echotocha bakwakwakwa jebakutemerako omukono pechotocha jebakutemerako omutwe bakwakwa pechotocha musima padukambia walwayerode chirota nga bamutemye kebigere akerewe kwabato ina bitambula obonalago walo dada ngaba kutamia kebigere walo dada ngaba kutamia kemikono tema pecho decha jebate kasadaka ya kutama kebigere jebala minize bigamba ya kutama kebigere tuwa kubakwa pecho decha nechukule tokerewa omubira binonga nechukule tera singori wala singo wa zimbada na yorarera walo wagula onyini wa na kukenda kuchota akeresa olwarera akerese bidobia olwarera akurisa nakutika mugogo ogwa baba ogwa mabanja yagena kuchoto nakukutika na yorarera pechotecha chikube chibetende chase
yase bayo kuba bayo kuba bayo kuba orina nyondo yase yase ebetenda etechondo bayo kuba bayo bayo kuba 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 beteta menya menya yase yase walero singori wala singori wala singo wereza da neburu ingira mubu wereza wabera wa abagologoka abagologoka bakwa kwa kwa abagologoka kujikate wa mwe nebadego sadaka ezikuita nebagamba oya ina wereza mumizimu bayo kuwa walwa walwa abakola kubiyoto owereza mubara owereza omayoko jezabere walwa walwa na yekuwa kuwa bararero bararero pecho decha chikuwe chikuwe kubadega sadaka nebagologosa emizimu nejija nejekata nawe kuwa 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 pecho decha pecho decha wabachiri kumuka chikuwe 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 waliwe choto waliwe choto kubadega sadaka nebagologosa emisota emisima nejegata nawe nejikunywa mabulama nejikwambula nejikwambula nejiwanyisa omoyo gwa nejiwanyisa nayolalelo labango tabuka labango tabuka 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 gologoka mumanye gologoka goloka goloko tabuka otemateme osule choto Oti sure, oti manya manya, oti batata, oti sasa, pacho dacha, ti batata, chikuwe chikuwe, chisure chisure, pacho dacha, kwa genda, neba wasadaka, neba golokosa, wamufua, neba musindika, eriomu ni mugwa, basa bala kuta, kapita wo, basa bala sasanya, emini uja, bakwa kwa kwa, pacho dacha, senda senda, batenda, la mama mama mama, mandara baba baba, Master Baba Baba Nika Mama Baba Bayo Bayo Bakwa Kwa Bezeta Yasa Yasa Echo Deja Weba Kukendera Baku Kendera Wano Ino Monimo O Mununje Wakuina Ngo Monimo Mununje Na Ye Neba Kendera Kuchoto Neba Deka Yo Sadaka Tata Sadaka Yo Nebi Okera Nebi Kamba Nebi Okera Nebi Okera Okere We Orwe Neba Kukoba Wario Koba Neba Koba Waluwe Simbia Waro Inejifa Choya Gara Ngamuchika Yonida Ejifeja Na Yorara Waluwa Bakorokoka Neba Kamaruja Chivera Neba Kena Kuchoto Neba Deka Yo Sadaka Neba Okera Ebi Kamba Orarara Bakena Wanabi Na Kusabida Estarembi Neba Jidegoko Esiko Eya Senta Neba Okera Ebi Kamba Neba Kamba Toja Chivera Toja Bera Wa Neba Okerecha Neba Okoba Bayo Kwa Kwa Pecho Recha Pecho Recha Nabi Chikuwe Chikuwe Pecho Recha Nabi Pecho Recha Nabi Pecho Recha Nabi Pecho Recha Nabi Oyo Chikuwe Chikuwe Metenda Metenda Akukolokosa Emi Sambwa Bayo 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 Bakwa Kwa Kuba kuba kuba, pejoreje na biaya, pejoreje, buri wa kuagera, na golokosa, emi sambwa, neji golokoka, neji riabibio, kuba kuba kuba, bayo kuba, pejoreje, chikume chikume, pejoreje, chibetete, jase jase, pejoreje na bi, buri wa yagera sente, na teka sadaka, na golokosa, embera, endwade, emi zibu, nebi goloka, na kutikayo, omukuko. No genda era kujo akwabuza walwe choda na picha kumira tayo kera kebi gamba na kuita no dwala senta ne zaloni no dwala ya na yekuba pachodeja sende biota biri musoze bayo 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 tabuka pachodeja pachodeja emabeko embera ya emabeko embera
Ayobaba, Etamuza Bigara, why in a Madoka, why in a Santa, Emabega, Waka Waraka, Waria Jota, Etiko Sadaka, Nevi Kamba, Nalurimi, Namutua, Okakoroka, Nakwakera, Nabadesa, Baka Waza, Bastaba, Yababa, Mandaraba, Imamama, Petoraja, Petoraja, Nevi Sima, Tabakusenga, Tabai Musa, Tabakorosa, Tikulumba, Tikwa. Master Baba, Rama Mama, Tabuka Dabuka, Rama Baba, Yama Baba, Yama Baba, Mandar Baba, Yakaba Baba, Mandar Baba, Bayo, Petroja, Chamuloka, Chamuloka, Bakwa, Barara, Barara, Petrolade, Chukum, Kuakua, Petroja, Taba Masaza, Taba Tuase, Kuakua, Bakuganda, Petro, Taba Tuase, Walwara, Walwa. Choto, eto mchwaza, seba kende lako, bata makaya, omu amia, na ya changa, master baba, ya mama mama, kuwa kuwa kuwa, na madekaya, sadaka, walwa choto, kuwa kenda, na makorima, master baba, bayo, bayo, kuwa kuwa, ya mama mama, ya mama mama, beto recho, kuwa kuwa kuwa, beto nda, choto, echata, embakaya, echata, omufumbwa, what was your door? Walu wa choto jeba kukendira omami na we ne mwaukana ne baina choto jeba muteka baina choto jeba mchirako engoyeza jeba mchirako engatoza walu wa choto jeba mchirako ewe vyona na yorarira na we chirumbe na we rumba wali kuchoto echamu kama na wali kuchoto echamu kama owade sadaka ya kwetolola ya mula mubwa na ya musa okume choto ne sadaka zeba kuterako O mami na agenda neba musigula na mama baba mandoro baba ikaba baba bayo wakwakwa sure choto sende choto manya choto ja chikubalarira chibete dora chase surera zikirita dore rakaba baba petore ja echaba chwaze petore ja bayo lumba kana chichaya antecho lumba kana chinagwalecho echa kusibira mchifu waluwe chawa mbebi gerevyo waluwe chawa mbobura mubo lumba kana chichaya antecho lumba kano gomu samwa lumba kano gomu zimo abango nakurualero wako chotaiza wako chosingiza wako choretenta wako chosesebura wako chorinyirira ogomu samba kwe wame echemizimu jevika oyo kalondoze abata kulondola linyiriro mufoyo ogomu samba echiro chalero wangula nyabingi wangula nyabu wangula ndaura wangula musoke wangula tongo echemi sabwa ayo wangule vya kusiba wangule vya kwata wangule vya wange emisimu jevika emisimu javafo echiba gomerera evichira miroto evirote bibi echiro chalero ayo lombe somura komuriro lomba kane vya kusiba lombe chakwata lombe chikugwecho echo cheba kwambaza wabange cheti kule weti kuromofo weti kuromofo oyo geba kwambaza ayo ayo kwa msamba waruoche makwambaza waruoche wetise echeche gogo chakusibira mubavu chakusibira mabanja waruoche wetise laba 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 vivyo vikufako vivyo vikufako vuriche makwambaza babange wete kule wete kule nyabingi wete kule wete kule karevayo karevayo payo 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 foroma Foromia, foromia, ebirimbi kerebio, abange foromia, ebirimbi konocho, foromio lualero, vuricheba kwambasa, eche koko cheme zemo, eche koko cheme zemo, leka chiko feko, leka chiko feko, eche koko echo, eche chanafo, payo, payo foroma, eche vitambo, urike chitambo, abange chete kule, wete kule okutambo ogo, Rapapapapa, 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 rakapapapa, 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 payo. Wete kule chisiranejo, vulicheba kwambaza, chifukira mbramobo, chifukira mikonojo, chifukira mikerebio, waruocheba kwambaza, waruocheba kutika, okukumonya abonya, chakusibira mbubu avo, eche chisambwa, payo.
ayo nakurwalero lumbagane choto chago lumbe choto chago vetentalero abange sikiriza buliye chako etolola buliye chako zengiza buliye chako siba lumbe mishimuche wame lumbe viechika lumbe vikomerera lumbe virondola oyo kalondoze lumbakanalero lumbakalondoze penya menya penya kalondoze tema kalondoze tema kalondoze evifebu kocha ayo mbyo chomliro ebye bikomerera ebikuvake mabega waruwe chisirane eche chife wame waruwe chisota eche chikurondola eche kombe bikere waruwe chikombe bikere lomba mosemo ayo tema komotwe paka baba Asatata, rakababa, tema, temechirondola, tema, payo, tema komotwe, tema kevikere, tema kawura, tema vichira biroto, ebya vikotesa, ebya vikwambala, ebya vyakusiba, payo kochomuliro, payo komusamba, peche komira mubwavu, eche chikuma, wecha chikuma. Chikumira mubwavu echikumira mabanja echikuma lombe chiro chale waru echikuma chikumira musingo omusaje yasaliwanga mulema ngatafa muchifo lomba musibago okutafa muchifo lomba musamba okutafa muchifo lombe chisata abange chirombe pacho chamulilo pakabababa ayo chocho mulilo lumbe bikumira muchifo lumbe chikumira mubwavu echikumira mabanja waruwe bikuma bye bakutekako ebye biva marara besekerizo lwalero lumba kaneje misama lumbe bikamba byona buli chebayokera buli chebalamiriza chebayokera kubura mumu chebayokera kubana bo ebikamba ebyo twebesomola ko mulilo waruwe yakuloka ya kolokera mararo lombe tokerio tokolye basindika bye bakolera mbafu bye bakolera musozi tokolye bawanika tokolye obwavu tokolye okulemerwa amanyike toko lombe toko lwalero amanyike toko lomba kane toko tokerya kusiba tokerya kukwata tokeri kutaiza tokeri kusiza tokolye besirane ayo ndio chomaliro Lio chomaliro, kuba kubengalo, kore somaliro, wabewe chokewa, etokoli obwavu, tokoli amabanja, lumbe chemisema, echa stagnation, echa retrogression, emyoyo chatire, okwa musamba, lumba chichayate, payo chichayate, bachichayate, echichira mongo, chichira mombwa, chichira mokapa, lumba chinakwano, echifa mararo, patenta, payo, pasa sepura, lumba chinakwano, echifa musabo, echifa mnyanja, echichisamba, echanyekinyeke, tisumule komulilo, okwa musamba, patenta, nyekinyeke, tukwa chomulilo, lumba musema, Evi kwata mikono, echi kwata makenda, echa kusima, payo, abange chikume, kuba chife, payo kuba chife, pecho yecho, pecho bulema, pecho bukongoma, pecho sirane, lumba kana, waruwe chifa, rakata, lumba sataka, seba kuera yo, sikiriza, wuri sataka yona, lumba sataka, ebi sale bie chiroko, ebi sale bebe, lumba ebi sale, waru wabaku sabira, payo, ebi sale bie toko, tuwe sikiriza, lumba ebi sale, ta, payo, ebi sale, wuri sataka, sataka zembwa, sataka zeminyonyi, sataka zemisolo, Raka baba, yongera muliro, buri sataka,
eyakwata omwoyo gwo yakwata ebigere byo sadaka yenkasalucha lumba sadaka sadaka yomunya sadaka yenfudo sadaka yenkoko sadaka yembwa sadaka yente payo payo zo sadaka zesomoleko omuliro lumba sadaka waliwo sadaka tebakuwerayo omusayi gwembwa omusayi gwenkoko ogwa musayi ulombagane sikiriza omwoyo gwa farao ogukulondola ogwa musamba ogwa farao ogwa butafa mukifo paye choyeco lumba farao lumba farao ogwa musema ogwa farao ogukira musota patenta linyirira farao kuba farao kuba farao echo kijayat echo kisamba lumba farao payo payo patenta patenta echo yacho lumba farao yakusiba lumba farao yasiba bikere byo yakwata moyo go lumba kisota ta payo payo moyo kwa farao lumba chakusiba lumba chakwata chakwata moyo go chakwata bramo bo buri tokoliona lisikirize endakano zobuonge lumba endakano zobuonge vakuonga yo eryo musimogo vakuonga yo vawonga yo moyo go vawonga yebikere byo waroje vakuonga vakuonga eryo musamba eri chichaya techo echa kukwata vakuonga yo nayo lwalero endakano zobuonge tuse panzo chomuliro panzo sikiriza panzo chomuliro ndakano zobuonge esa sibe bikere byo payo moyo gwatire moyo gokerewa okwa musamba echo chichaya abange chituke tuka musamba tuka musota tuka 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 kaura vakochotuka payo pakatatata payos yes chiwangule chiro chale wangulo go musamba wangulo go musamba wanike mikono je wagula makatara baba baba Yesu akutasalero Yesu atasomoyo go Yesu atasobula mubo atasomoyo go rero atasobula mubo rwarero akujayo je bakukwatira akujayo je bakusibira waliwa manyaga kusimbura waliwa manyaga kusumurura waliwa manyaga kutorosa ekiro kyona kurwarero waliwe chakwato moyo go waliwe chakwato bulamubo wanike mikono jo waguru gamba imukama ekiro kyalero buli kye bantika ekizitowa ekiri kubulamu bwange ekitambo kye waffe ekyo kye banyambaza ekyobwavu ekyokwenjera ekyokulogotana ekiri mbulamu bwange ekinemesa okweyongerayo olunaku lwalero nkyeyambula buli kigugu kyonna ekiri ku bulamu bwange leero nkyetikula leero nkyetikula omufu gwe banyambaza omufu gwe bantika olunaku lwalero mpita omukono gwa mukama okuntikula okuntikula buli mufu yenna oyo gwe bantika buli mufu yenna gwe bantika ekiro kyalero mwetikula netikula ebitambo netikula edogo netikula edogo eriri ku bulamu bwange netikula ekisiraane netikula emizimu gy'ekika emizimu gy'ewaffe netikula olwaleero buli kye baalaamiriza eri obulamu bwange ebigambo byonna ebikikolimo ekiri ku bulamu bwange ekiri mikono kyange leero nkyetikula kale wanika emikono gyo mukama akutikula essaawa eno waliwo kyakutikula baakuteekako omugugu waliwo kye baakwambaza ekibadde ekikulemesa okuva mu kifo ekyo waliwo ekibadde ekizitowa mu bulamu bwo waliwo kye baakwambaza oliko omuzimu ogufugira mu bulamu bwo
bakwambaza kawula. Oyo kawula kuvako kakati. Waluwe misambwe jibade jitambula mubirigo. Obado ulirobu ukanga bukutambula. Na ye mukama kutikula kakati. Waluwe mukono gwa mukama. Abango gutikula abantube. Oguba jakebi sirane. Oguba jakebi tambu. Oguba jakaba fu. Ababa debatula kubra mubo. Yesu waluwe chivayo kakati. Waluwe gubali baya ambaze dogo. Bakuteka kedogo liobutava mchifu. Na yeririo kakati liva kubra mubo. Edogo elio liva kwa mbazali kufaku. Edogo liva teka mikono joli furuma. Edogo liva teka mbikerebio. Waluwa manya gatikura kakati. Waluwe chiva kumutwego. Echo chiva kutikuru walero. Chicho chifu mtu kachikufaku. Chicho chikufaku kakati. Yesu uya kusumulura. Yesu uya kwa ula kabafu. Uya kwa ula kechifugira mugwe. Waluwe chikaba kechikufako. Waluwe chisota. Echivaku mra mumo kakati. Mandorobo saka tarerere. Uyo moyo mtu kufaku ambura. Uyo moyo amu kama kusumulura. Uyo moyo wakatono mramu. Waluwe kwa yamuro mzimu govu afu. Waluwe kwa yamuro mzimu govu afu. Waluwe kwa yamuro msambwa. Ogubado kukozesa. Obado sura no msambwa. Obado sura no msambwa. Na yomu kono kwa mukama. Gugo kukwa ulako msambwa. Gugo kukwa ulako msambwa. Ayo vakumrambo mkazoyo. Chicho chifuruma. Chicho chifuruma. Achikwa ulako. Achikwa ulako kakati. Yesu uya gobe mizimu. Yesu uya gobe misamba. Yesu uya gobe misota. Uya goba mikawula. Uya goba mafuru walero. Babo bakufako. Babo bakufako. Echifugira mutwego. Abange chicho chifayo. Chicho chifuruma. Echifugira mutwego walero. Bakwamba zarubare. Bakwamba zarubare. Lubare abadatula mugwe. Na ye gagamanyi. Gagamanyi gamukama. Gugwa mukono gwa mukama. Gugwa mukono gwa mukama. Gugwa mukono gwe. Yesu uya kusumula. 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 Echifukira mulamu. Chicho chifayo. Chicho chifayo. Chicho chifayo. Yesu uyo. Uya gobe mizimu. Uya gobe misamwe. Ayo furuma vakumra muwe kakati. Chicho chifayo. Chicho chifayo. Emizimu jiduka. Emisamba jigenda. Emisota jivavaku. Chicho chifayo kakati. Echifukira mbura muwe. Masaka tarabababa. Rakabababa. Waruo chakwa mbura. Waruo chakwa mbura. Paya jisakato. Vayo furuma. Chicho chigenda. Chicho chivayo. Chicho chivayo. Lusana. Vayo mulinyari ya Yesu. Echifugira mura mubo chivayo. Yesu uya kusumura. Yesu uya kusumura kakati. Waluwa manya ga kwa ula kecha kusiba. Waluwa manya ga jayo moyo go kakati. Esa katorobo satata. Akwa ula kubri echifugira mura mubo. Wanike mikono jo waguru. Yes. Uyo aina cha kwambura kakati. Uyo aina cha kutikura. Waruwe chibane chikure meso kufamu chifecho. Waruwe chikukere seza mubwafo. Waruwe chikukere seza mabanja. Na ye waruwa amanya ga kusitura. Waruwa amanya ga kujamu kukere wa. Waluo mukono gukujayo kakati. Ovayo mchifocho wafu. Lusana ushikata. Faya kujayo lwariro. Eyo jebate kubra mubo. Omoyo wa mukama kusigu kurura yo. Omoyo wa mukama kusigu kurura yo. Emizimu weja kukwatira.
oba jakwatira malalo vayo kakati oba jakwatira kuchoto echo mulogo vayo oba jakwatira musabo ovayo vayo mulinya lya Yesu vayo kakati oba jakwatira munyanja ovayo kakati oba jakwatira masenga nzira ovayo oba jakwatira wanapi obulima fire ovayo kakati eyo jeja kukwatira akuchayo oba jakwatira kuchoto olwalero fire masakatara baba amanyi kakatonda gakwaula yokakati buli je bakwatira omoyo gwo buli je bakwatira ebigere byo waliwa amanya gakwaula waliwa amanya gakwaula Yesu akuchayo fire tao moyo gakakati fire kwa chomuliro yokebwa fire ta fire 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 kakati masakatara baba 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 yenderere moshikaya waluwa manya gaya ula yomoyo gakakati echi sota echa kusinga ku mukamachi kusingurura kakati waluwa famaralo edachikeno waluwa famaralo kakati waluwa vayo ensiye magombe kusesema ensiye abafu ekuta nangirira omukono gwa mukama eri obulambo nangirira omukono gwa katonda yes sakatara baba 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 basheta nangirira omukono gwa mukama gukuchayo monseyo jebali bakuonga echakwato moyo gochikuta echakumira chikusesema oteko kuyingira makenda go yes sakara baba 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 masakara baba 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 sheta reko bobo bo shatara baba baba Yesu akuchalira kakati waliwa vayo munse yedogo bali bakusiba naye mukama akuchayo bali bakwato moyo go naye akusumulura kakati akuzingurura kechintu iche bakwambaza ogwo musangwa guva kubura mubo kati ndagire jemizemo kuva ku lusana yokebo muliro yokeba fire mulinya lya Yesu fire kocho muliro chakwa tobura mubochikuta chakwa tomoyo gochikuva ku Yesu akusumulura kati baya kamanya kakusiba kagenda nomagana buli chote chifukira mulamubo yokebo muliro kati mulinya lya Yesu Yesu akusumulura echa kusiba chifa echi sota chifa echi sota chifa bayo yokebo musayi wa Yesu masakara baba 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 shitoria onorobo sakara baba baba omoyo gogufayo kati Yesu akusumulura kale wanike mikono jo wakuru chitange mulinya lya Yesu jagara kuyimusaba nabo kakati mukama erankoro omukono gonna kulwalero okusumula obulamu bwabwe mukama okuva buli manya gabakwata okuva ku buli manya gabasiba era nagira buli ekyakwata amagenda go buli ekyakwata obulamu bo ekyakukwatira malalo ekyakwatira musabo ekyakwatira kuchoto olwalero mulinya lya Yesu ndakira chikute ebikere byo bisumururwa ofayo na kurwalero ndakire tokoli kufeko ndakira bafuma kufeko bayo mulinya lya Yesu ebye birote bibi byo matolota mbikoba mbikoba kumra mubo mbikoba kumra mubo ebye bikira miroto leka bikufeko rwalero leka bikutorwalero mulinya lya Yesu kusabido kusumurura ebikere byo bisumururwe emikono jo gisumururwe omoyo go gusumururwe obulamu boleka busumururwe abana bo mukama basumururwe omukisa gwa gusumururwe
amakenda kaka sumulule emirimu jaji sumulule future yoru walero leka mukama aji sumulule leka akucheyo mukomera akucheyo montana akucheyo malaru olunakuru walero leka akuyengize monsiyo mulinyali ya Yesu akuyengize mukisabu akuyengize makendago akuyengize gendo kwate kubinene gendo kwate kumukisa gendo kwate kuyota kwatangako gendo labe chitibwa cha mukama kusabito olwalero ebikere byo leka biyingire wotali nyanga mulinyali ya Yesu webale mukama webale Yesu amina kubira Yesu engale zama webale mukama kama bawomusa mulinyali ya Yesu Sechimu Amina Onako olwalero waliwo enjiri kusawa munana okubulira enjiri waliwo ne class y'abaweereza kusawa mwenda abaweereza abajja okusoma kusawa mwenda ojja n'ekitabo ne peni ne Bible yo mulinye lya Yesu